Ndawusi nakutegeeza nti Abaganda baali bategeera dda Katonda era baalinga bamwogerako mu njogereza enjawulo n'engero ko n'amannya ag'enjawulo. Kati eno kankuwe ku mannya Abaganda ge baayita Katonda okuva edda bamumanyanga Lugaba nti yagaba obulamu era na buli kintu kyonna kyonna kye tulina mu nsi yakituwa. Yagabira abanaku, yagabira abalina. Kyovulaba omugagga gwe Katonda ye yakuwa n'omwavu ye yamumma. Kati bw'oba osinza lumu ga Mukama Katonda ogulumizibwe kubanga gwe wampa oli ye yakola kigwe wamumma. Ensonga ye yamanyi kubanga ye Lugaba yagaba buli kimu. Kakati tulina erinnya eddala Liiso Ddene. Kati Liiso Ddene teririna we litalaba kyokka kino abamu bamanyi okitabula n'erinnya lya Kabaka. Ono Liiso Ddene oli Maaso Moogi. Liiso Ddene abeera Katonda. Maaso Moogi ye Kabaka nti Maaso Moogi alengera bingi ebiri ewala n'abiki ebyolekedde Obuganda. Kyokka ono Liiso Ddene teririna we litalaba. Ne bw'oba oli wansi mu ttaka akulaba abamanyi kyoliko. Kati abo Abaganda balaba nti kisaanidde okuyitibwa Liiso Ddene kubanga terina we litalaba n'akawuka akeekwese na buli katonde konna aba akalaba we kali. Abaganda era Katonda bamuyita Namugereka nti ono yagereka buli kimu kyolaba ku nsi kuno. Ennyanja weeri ye yagereka ebeeraawo, emiti, emigga, amayanja, ensozi na buli kimu kyonna kyonna kyolaba nga bwe kiri. Era buli lw'otunuulira olusozi ne weewunya noga labayo olusozi luno, ekyo kitiibwa kya Katonda. Oyo Namugereka eyagereka buli kimu byolabako ne byotalaba. Waliwo erinnya eddala Ddunda. Ddunda kitegeeza okukuza nti ye mukuza waffe owa buli kintu. Buli lw'omugaa nti Namugereka Ddunda bamanyi okugagatta. Ddunda kitegeeza okukuza, yatukuza. Gwe tomanyi bw'okuza ettuuka awo wazaalibwa tolina kirevu. Kati kwekiri abakyala muzaaliwo otubeere tekuli kati ogalina anti ngezaako nti buli kintu kyonna kyonna yakikuza. Abantu, ebisolo, emiti n'ebirala byonna. Abange tulukupyo pwe saba wanama. Sigenda Nsemba ngenda Ndawusi mpitewa beeraawo Ndawusi saba wana majiji Ndawusi ekikuba Ndawusi nawe avumyeko erinya kivumo amanya naffe nembaga mugampite wamasa abafundodo tunyumye mu babiri era kunyumya bunyoba buno nga mbunyumya ku lwange nzekka sina gwe ngenda kwogera naye olusungu bani apisizaako mwenna abali eyo kambanyumiza obunyoba bwabanga yekalasa awonya ndwadde ge Mukama sima gavumenti emusasule nze naye kanyumye bunyoba gavumenti esasule abange gavumenti erimanya kyerimpa Mukama yantuma kubatuusaako bunyoba. Kale taata twafundikira ku lunaku olwokutaano ng'olusozi Firidandayisa alaaya lumumbujja ensonga ali amazingamya ga buzingamya bwa Ssaabanyooba owokubiri munange omuzingoonyo ng'amaze okuwanika omukono mu bbanga agenda okutandika okukola enteekateeka ez'okukola ki okutizingamya munange omukono gwatambulira ku bulombolombo nga Mbivigo Momontayi alungamizibwa emisambwa n'obunyoba egitali gimu Ssaabanyaalisa yali akatuuka yali yayaniriziddwa dda Mugane Petege Muzuzo Jegeju yali yasooka okujja kyokka era ng'enteekateeka zonna ziri bulungi kubanga essanyu lyali libuganya olusozi Firidandayisa akola ki alaaya munnange omusawo Mbivigo Momontayi ne muwala we baali batudde wali wabbali omukazi ali ku NBS nga tomumanyi oyo yaani oyo omwana mulokole ngene ng'omeeraya amazina gagenda mu maaso omwana omuwala atabuse wala wa Mbivigo Momontayi mpulira taata abagenyi munnange abaava ebweru beerondamu omuntu agenda okubakulira era wano balonda Nsaabanegere Waseregene Negere Kingdom yali ayitibwa Gumunywinywi Kojoswaswabula Jobojo owokusatu ono yali alina okusooka okuwa sipiiki yali emyaka 14 mama nga yawanga era sipiiki yagikola mu Lunegere mutabani wa Ssabakonko Digingimbo ejo kayoyo putu nga yakyusa
olumanyo kubanga Matia Lumaya yimba dda abazungu abasooka okujja abasema nayikondo nga Ssejjombwe yayogera nabo munange otyo enteekateeka zonna zigendedde mu maaso mpulira wabula sipiiki zaatandika naye nga kimanyiddwa nti abagenyi abavudde ebweru w'Obunyoba be baalina okusembayo olwo sipiiki ziryoke zigende mu maaso. kati sipiiki zitandika ng'oziŋŋamye tekunnaba otyo we ziggwerayo omuziŋŋamya watandikira ogugwo ogwamukola kiyumya emboozi we yagunjukira embeera neeba y'amaanyi nnyo mpulira igenda mu maaso. Sipiiki zaatandika nga ziva mu bantu ab'omu Bunyoba wano bennyini abasookerwako ne kabeera kaddaddala kayisa nnyo omuntu kayinza okusinziirako n'aga nti abange ensonga ng'ekutta akati. mpulira abamu ku bantu abaatandika kwe kwali Mbivigo Momontayi omusawo ayaniriza abantu mu buki mu Bunyoba ku lusozi luli Firidandayisi ku lusozi Firidandayisi agira ki alaaya omukulu Mbaijoka yoyo putu ng'akulira ebika omukulu w'ebika najja n'abaako ebigambo byayogera eri Obunyoba n'abagenyi bonna bakuŋŋaanye sanyu jerere ye taata nange mpulira munno ati awo zuuno abalangira bonna abaavuganyako ku kifo kiri eky'Obunyoba ekya Ssaabanyoba munne be yawangula ne balyoka bavaayo. Abalangira bano bavaayo nga bonna bagera kwekolamu mulimu bonna boogerako eri Obunyoba wakiri ebigambo 2-3 basobole okubanga babeere nga babugiriza muganda waabwe yali asingako obuto yayitibwa nga Mpataaya Digingi Munyapwagu ow'emyaka 16 yasooka ku kazindaalo n'akakoonako kwe kali ebyuma byali bizze ebiseera ebyo bwe ndowooza saaliyo nange nyongeramukko n'atandikiraawo bw'atandika n'ababuuzaako n'adda wali wabbali kabadde n'eddegedde Munyapwabye naye n'addako yali wa myaka 22 bayogera kusinziira mu myaka gye baalimu tukubega zukuta Munyapwatwa naye n'ayogera awo Ziribina ndayiga Munyapwabi n'alyakaddako jukira Ssaabanyoba talina kwogerera mu kiseera ekyo munnange nzono munno balondawo abantu waliwo abantu abali balondeddwa Ssaabanyoba omupya n'ebitiibwa byabwe nkujjukiza ndi Zitipe Gayege Dimula yali alondeddwa okubeera omuyooyo yakwata akakiito okuyonjamu okuyoyo omukulu ne Isirayiri Tulupye Kenge n'afuuka omunyopa w'omuyooyo omumyuka naye yali alina okujja bonna abagenda kujja kuwaako ki ebitiibwa byabwe otyo kakati ng'omonyo Nyigonyo Kapa omuzini onyo nga yalina okukola ki pozi oyo omuzini onyo yakulira okwalula mu Bunyoba otyo kati omwenge omuzini ogomola ne gulyoka gukyalazibwa wabano ne bagunywa bubi nnyo omwenge omuzini ogomola gwe guliwo ogwo omwenge nga bagukola mu mapaapaali bagasogola ne bateekako ki obusigo obw'enjaga tegukuba ogwo ate baasigala emikolo gyatandika okubumbujja nga abantu bonna bagudde mu ntebe batamidde ng'abagenyi be basoose okugwa nga Ssaabanegere wa Negere Kingdom